Tuli ku Ugandan lifestyle mwebale nyo okubanga mtu goberera nsubira muri bulungi nyo mwebale kuwangalirayo obulamu buli butya njagala tuogereko ku byano wamanga kunakula abakyala omanye nti buli mukyala kyokola walo mukyala muni yasoko kikola obe inspiring abakyala abala okujja nga bakikwasaganya oba mufuna bulungi nyo kati njagala tutandikire ku bano wamanga n'abakyala bakyala tugenda boogerako nga batano ku mukaaga buli omu mukyala ki eyasooka okukola ki mu nsi muno ekisooka kya byonna katandikire ku mukyala amanyikiddwa nga specioza wandera kazibwe myaka 65 n'eyazaalibwa 1955 era ng'omukyala azaalibwa Iganga ono ye mukyala yasooka okubeera vice president wa Uganda okuva 1994 mpaka 2023 onono yasomerako emakere n'asomerako ni ku Harvard public school era nga mukyala musawo Dr. Specioza wandera kaziwe ye vice president omukazi oba omukyala eyasooka okubeera mu Uganda up to now danga mufune omulala okwetwa funa independence 62 myaka 5 mugijjo twaka tuingide n'enkaga up to now tewali yali abaddeko vice president ng'oggyeko ono omukyala yasooka era yakyasembye omukyala Dr. Specioza wandera kaziwe katuogera ku mukyala Rebecca Kadaga onazaalibwa May 2005 myaka 64 okuva Kamuli district yasomerako University of Zimbabwe ne Makerere ono nga ye mukyala eyasooka okubeera speaker parliament okuva nga May 2011 okutuuka olwaleero ye mukyala asooka okubeera speaker wa parliament mu ggwanga muno first speaker owa parliament era nga tewali mulala yagenze ku kifo ekyo okuggyako omukyala ono yekka yali asobodde okubeera speaker wa parliament mu ggwanga bwe tufudde ku oyo katuogere ku mukyala amanyikiddwa nga Rose Mbowa ono nga yasooka okusoma essomo lye bayita MDD oba yali introducing essomo lya MDD boodi ababbwendi basomye bakatolubwame makere ona yasooka okufuna ekyo omukyala omulala bamuyita Sarah Ntiro ngono yasooka okufuna diguli onazaalibwa 1999 omukyala yasooka okufuna diguli mu Uganda bamuyita Sarah Ntiro kitegeeza buli kyokola kikole ng'omanyiti waliwo eyakisookamu andabeera inspired n'abakyala nga bano tulina omukyala gwe bayita nja kusembyayo omukyala ow'enjawulo ennyo mu bakyala bano atali ono katusooke twogere ku ono amanyikiddwa nga Dr. Nasanga Goreti ono ye mukyala yasooka okufuna PhD diguli satu n'oziteeka wali eri PhD yasooka ogikola ki okugifuna n'agyewangulira so oye mukyala Deborah bamuyita Dr. Goreti Nasanga kati ate omukyala eyaintroducingawo ekibiina ekibakumaakuma abalwadde ba siriimu ye mukyala amanyikiddwa nga Noelina Kaleeba 1997 yasooka okufuna ekirowoozo n'agamba nti mutuufu siriimu waali twetaaga ekibiina ekigenda okutugatta nga bannayuganda n'atandika ekibiina ekimanyikiddwa nga Taso Taso the Aid Society of Uganda ekibiina ekikumaakuma abalwadde ba siriimu abamira eddagala n'abasigadde bonna mu ggwanga omukyala ono Noelina Kaleeba yasooka okufuna obuvumu n'agamba nti munnange kankunganye bannayuganda ekibiina kino kibakumekume kibasomese ku bubi obuli ku siriimu kibasomese effect za siriimu abamufunye kibakumekume kibabudeebude abatanamufuna basobola okusigala nga basobola okwekumaakuma ne beefuga ne batasobola kuba nga balwala tusobola okuba nga tufuna Uganda etalina siriimu ekyebujja eyo era ekibiina kino kikoze omulimu munene nnyo mu kubeeza abakyala bangi mu kubeeza bannayuganda bangi okulabika nti omuntu asobola osurvivinga n'akawuka ka siriimu n'abeera emyaka n'emyaka gatafudde so empowerment ne courage eyo yali mukyala Noelina Kaleeba yasooka okuba nga akintroduce nga twogerera ekibiina kya Taso kirina ba members 10 abasooka mu 14 4000 nga bonna abasubscribinga ku kibiina kino okusobola okuba nga beekumaakumiramu obulamu okusobola okusigala nga bugenda maaso nze wasoma nyo mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.